buli muntu ali mu kulaba Bukedde TV manyi ekitundu ekisooka wekikulese ng'olina kyojjukira kye bakola ng'oli mwana muto mukyala Nabulya nga oli ku luggya ewa taata wali oviiriddeyo ddala wali ku luggya wajja ofumba emmere n'osiimuula taata wange alabika yalaba embeera gye nalimu ewaka kati ye n'alowooza nti annyamba kwe kunsitula bukolokolo nanzikatira ewa ssenga wange webbo pumbe ate anteeka mu geyeena kuba natuuka okujulirira nti ate basenga nasigalayo wali kati ate embeera ki ye yali ewaka embeera yali ewaka embeera eya stepmother bastepmother abamu baba bazibu tetufaanana ate munenze nennebaza mukama omutima obutagumpa kubanga omukyalo oli kwegamba ye kyeyalinganga teyeetaaga nze kwe kusemberera abaana be oba ndowooza oba nali ndabika bubi kikulu obufaananyi baagenda ne batubbeeyo ne babubbiramu nandikulaze ku bufaananyi ndowooza nali kasiiwuufu kakati nga bujja okusemberera abaana be obeera ojja oba kubasiiga bulwadde oba kiki bwebityo naye ate najulirira embeera ey'ene wa maama okusinga ate gye nalaba ewa ssenga wange kiki otasobola kwerabira ewa ssenga ekintu kye sisobola kwerabira ewa ssenga wange nga nina emyaka 6 egy'obukulu yakeerako ku makya naŋŋamba ŋŋende ku luzzi ndeeta amazzi naye ng'oluzzi waliwo akatemerero mayiro ndoza nga ziringa ezi 3 obudde nga tebunnatunula bulungi mukama yannyamba nagenda ku luzzi era nensena amazzi nga tebunnatunula nengatuusa ewaka bwe ngatuusa awaka yandibadde obanga ye mwami wange bbaawe kyava ŋŋamba nti mukyala nterayo amazzi mu kiyigo maama nembendabenda nentwalayo amazzi mu kiyigo bwe ntuusa amazzi mu kiyigo omwami ng'atuuse nangoba naŋŋa nti bw'omala okusaayo amazzi mu kiyigo okola ki ovaawo n'ogenda senga wange awo wennyini we yansangira ng'olya ŋŋa nti bw'omala okutuusa amazzi mu kiyigo oba olina okuvaawo n'ogenda awo yaŋŋambira nti kaakati maama otuuse okufumbirwa 6 tosobola kikkiriza kuba nali mupiwa emyaka 6 olwo ku myaka gyo6 walowooza kikyakugamba saabigendako naye oluvannyuma nga ŋŋenda nkula nakitegeera kiki yali ategeeza nennyongera omukyawa otuuse okufumbirwa omwana ow'emyaka 6 nga yafumbirwa omwami omukyala yambonyaabonya naye simanyi mukama amuwa ekiwummulo eky'emirembe naye ze bw'oyogera kubonyaabonya byotugambye sire bamukubonyaabonya kakati wali olabyeko ku mwana nga bamufumita akayiso wano kana kwe bagema kakati akayiso ako bwe kaba kakoze kazza obuntu bwe kati ne katana kakati bwe kamala okutana keebikka ate mbolo munda olukatandika okuwona kati ekintu kino buli kyalinganga kyebikka bwe kiti omukyala omukazi omukulu najja nakigirawo bevi sayine kutiirika anti uŋŋayi nti yakunjigiriza mirimu kati guno mulimu ki gwe yali anjigiriza gwali mulimu ki ng'olwo okoze ki ng'ava mu bbanga najja nakiyubula bw'ati owabeerawo oba ng'oyite mutima ki kati kiringanga bw'onoobeera ng'oba otambula n'osanga abayeekera kati abayeekera abo ndowooza baba tebaawula oboonaani bayinza kuteekamu buteesi mpi kakati n'oli yali muyeekera kamponzike ngoze okula wali weebuuzizaako lwaki yali akola ebikolwa ng'ebyo nga neebuuza kwani oyinza okuba nti oba balina obutategeragana oba ne taata teyandintuttewo
yalina bubezi mutima mubi. Olwo otandika otugenda okukima amazzi ssaawa 11:12 ezo olwo osoma ddi? kaakati nga nze nteekeddwa okusembayo okuva awaka. Bani abaana abayitibwa abaana balina okuba nga bamaze okugenda ku ssomero. Kaakati nze nendyoka ngoberera nga bonna bamaze okugenda kuba nze nina okuyonja yunifoomu zaabwe, nze nina obbategeka, nze nina okubawa cyayi, kati balina kumala kugenda era nze eva nga ntuuka leedi ku ssomero. Olwo muli Mbuya? Tuli ku kyalo kye bayita Mbuya. Ng'osomera mu ssomero ki? Baalinga nga baliyita Kyebando, tekwaliko nasale, kwaliko kyali kiyitibwa Infante and Primary School. Naye nga nze nsembayo okugenda ku ssomero era nga nze ate nga nze nteekeddwa okusooka okudda awaka. Ebiseera ebisinga batugamba nti omwana bwe bamuyisa bwe batyo ewaka ne ku ssomero kyeyoleka bulungi. Osanga n'abasomesa babeera bakusomesa basobola okukiraba. Wabikwasaganya ng'otya? Nti abasomesa bo baakubanga bukubi olwaleero. Lwaki otuuka leeti ng'ate onooyogera ki? Bw'omala n'oyogerayo ekigambo kimu ne bagenda bakimuddiza nti yagambye bw'ati. Ng'ate abasomesa tewafunako time kye bagamba abasomesa n'ofunako obudde n'otuula n'omusomesa wo kubanga abasomesa bwe tubeera ku ssomero babeera nga bazadde baffe era baba bazadde n'omuyitiramu embeera eri ewaka. Ekyo nakityanga olw'ensonga nti nalinganga mmanyi nti bwe mugambira aba agenda kuzzaayo omukyalo omulungi oli. Olwo walina emyaka ng'emeka? Kati gwe kubaganya mu myaka 67 kuba saasukkawo awo. Ng'oli mu kibiina ki? Emabegako we mbadde nnyumya nali mu P1. Ebitabo byo wali obitegeera bulungi? Byensoma ekyo nakyo nga kinkubya ekyokuleeta ripooti nga nnungi obadde ki? Mulimanyi nga mbi ate ng'embi ndeeta yaki? Omwana ow'ekika ekyo atera nnyo okubeera nga mulungi mu ssomero. Ripooti ennungi nga nakyo kinkubya. Ate kitya? Ate kati osinga otya oli? Pwapwa! Nalaba ebikwema. Omukyalo oli bwe munyumya saagala kumaliriza. Nze kubanga kitange lwanno nawe yansanga ku makya nga ntirika omusayibenti. Olwo nga ogubadde? Akubye. Kiki? Yankuba kakalabanda. Yakakuba wano enkuvu oba yabula obukulu bwagibuza endala eri wano ku mwoyo. Eyo tukiraba. Kati guno ne gujjula wano kati nga bw'ofubutuka eri olowooza nti nze naba mmazeewo kuba guno gwali gujjudde nga naguno gujjudde engoye. Olwantunulako bw'ati n'amuyita n'amugamba nti kiki kino n'amusoza n'ayingira. Ekyo nakiraba bulungi kuba yamusikayo n'amuwa empyezi bapapa duno n'olwali vansi n'aŋŋamba nyingire emmotoka. Ezo zo naziraba. Nasooka ne ndowooza nti amuwattula empi atandikawo. Kunze kati ngenda kubeera ndi. Olwo nga nina emyaka 7. Olwo ani ayita taatawo okunona ewasenga? Yali azze buzi. Ku makya yali ayitiddewo ng'agenda kugijja. Yali musajja nga muvuzi wa bino ebimotoka ebinene genda eyo konge. Era nga okubeerawo kwe nga kutono. Naye ndowooza oba ku olwo oba yali tagenze kubivuga kuba yajja ku makya lunaku lwalina lwa 6. Ku myaka 7. Tolina maama wo? Taatawo alina omukyalo omulala? Ku myaka 6 naye nga myaka mito nnyo. Kiki ekyabaawo? Maama wange ndowooza oba yali nsobi, yali asoma era wanzaalira ng'asoma busawo emulago oba ng'agenda kusoma busawo mulago. Kiba kitegeeza nti yalina okunzaala ate n'ataba nange. Oba ebyo ebiseera bino bye bayita ebyokujjamu byali tebinnabaawo simanyi kubanga osanga yandinzigyemu bujja n'akasukeeri naye yanzaala.
maama omwana wo kubonaabona bwatyo ng'ali ludda ng'ali mulaga asoma obusawo nga takiwulirako nti omwana wange bamubonya abantu baki ng'ani anaamugamba ng'akulabako ddi era teyandabirako ddala yagenda okuddamu okundaba nina emyaka 9 ate gwe okugamba taata njagala kulaba ku maama nga naye talina kyakkola ate lwaki anti yali asoma bwe yamaliriza okusoma newabaawo yalengera eriiso lye nga ddungi n'afumbira yali talina wayinza mujja muga nti omwana waabonaabona oba kino oba kino oba kino igwe tewabeerako n'ogamba nti ye banaye maama wange aliwa ntaata njagala kugenda kulabako ku maama wange mumisingamu omwana ye takyogerako kubanga nze maama wange nali simumanyi obulamu bw'obutakula na maama wabuyigirako ki okumala ebbanga lya myaka 9 tegamba okuleka okubeera nti nno waaliwo abatuntuza nze nsuubira nti tewandibaddewo obuzibu naye okusangibwa mu mbeera etuntuzibwa kyekyokka so nga ate oluvannyuma lw'emyaka egyo gyonna okubonaabona nentandika okuba nena emyaka 9 ate nembeera mu bulamu obweyagaza nemumanyira nti ekiyitibwa maama kyekino olwakugjeyo ate olwanzija wa kitaawe Elisa Musoke taata akugjeyo ewasenga akututtewa ewa Elisa Musoke akututte ku bukojja kubanga era ku bukojja gye nnali okundeeta ene wa taata nava bukojja ndowooza ye taata naaga nti no nti guno musaayi gwange pumba ndeeta muggeyeena so singa yandeka yeri oba wakiri kubanga nze oli jjajja wange yali talina awaka mukola emirimu ng'abaana mumuteekeddwa okukola naye nga tatuntuza kuno kwali kutuntuza ali ku Bukedde TV tukyalina omukyala Nabulya Betty omukyala ono bingi ndowooza bwe tugenda okumuyigirako gw'abadde amumanyidde mu kasimu kangende nkaase ajja tubuulira obusungu bwonna yabugjeeyo bwatulaga mu kuyimba oba nedda